Museveni alina ensonga lwaki agalawo amasomero. Kubanga ye talina kyafiirwa, abaana be baamala. Abazzukulu tebasomera wano, balina laptops. Kati gwe omwana w'omwavu gwakosebwa. Ne bwe mumala emyaka kumi nga temusoma, Museveni ye talina kyafiirwa, katafiirwa ki? Mumusigaleyo, bwe muba nga kati agenda kulekawo bayinginiya abawano n'aleeta abachina abatalaba. Ye talina kyasalwa, talina kyafiirwa, oba amasomero magale, oba magule, ye tafiirwa, ye ne Janeti n'abalala, bo tebalina kye bafiirwa. Kasita abaana baabwe bo baasoma, tebalina kye bafiirwa, ekyo naawe okiraba. Oba mukaaba mukaabe, oba amasomero bagagula, mwe mukaabe. Museveni ye bw'awulira nti ka corona wekali, kyasookerako amasomero bagagale kubanga mwe abaasoma mwamutama era mwamutamira ddala. Kati naye obusunga obulagira wano ka corona bambi. Nsabira nnyo abasoma, naye Mukama Katonda ababeere.